Abasiraamu ne bannabyabufuzi bagenze mu bungi ku muzikiti Nakasero okusoma ebikwata ku ddiini yaabwe n'okusonda ssente ez'okumalayo ekifo ekatwe we bagenda okuzimba UMMA House ne pulojekiti ez'enjawulo. Bakulembeddwa Minisita wa Kampala Hajjati Miinsa Kabanda nga ne Mmeeya w'e Makindye Alinganda Mulyanyama abaddeyo. Basabye Abasiraamu okujjumbira ebintu ebikulaakulanya Obusiraamu era nga Mmeeya Nganda yeeyamye okuwaayo akakadde kamu. Minister Hajjati Miinsa Kabanda yakuutidde Abasiraamu okuwagira enteekateeka za gavumenti basobole okweggya mu bwavu. Badda bali ne batayagala kuzijjumbira era bandi bagamba nti tulina kye tubawadde. Bakubiriza bajoininga gavumenti programs kubanga zajjira buli muntu yenna yenna. Akakasiza nga gavumenti bwe yatongoza enkola ya Islamic banking okuyamba Abasiraamu okwewola ssente ezitaliiko magoba era ng'awaddeyo obukadde buna ku lw'omulimu guno. Abasiraamu babeera baganyula mu kwewola ssente ezitali za liba era mbasaba babeere nga bamanyi tusente ze bakola ki zaabwe ng'Abasiraamu. Amil Umar Sheikh Yunis Kamoga akubiriza Abasiraamu okwewala enjawukana ayogedde ku bbanja ery'okusasula ettaka ly'e Katwe we bagenda okuzimba UMMA House. Ekyafulesa wano ziri ensonga ssatu. Kisooka, tubeere bumu. Ayogedde ne kusako gye baatandiseewo eyamba Abasiraamu okwekulaakulanya. Tutaddewo enkola ey'Omusiraamu yenna nti ajja atereka ssente ze ajje yeewole ajakole bizinensi. Olukiiko we lugwerete nga basonze obukadde bw'ensimbi nkaaga naye nga wakyabulayo obukadde nsanvu ez'okumalayo ekifo ekyogerwako. Nze naffe okulaba nga tuteekawo ekyofaali era sebo NUP ekontributize miliyoni 2. Yudaya Namyalo yakusakidde ekkulire lino ku lwa Bukedde TV.